munange otukira musango gwali mu koti ogwo mukulu chairman Nyanzi nga chonna chiva ku bigundi bino ebyobufuzi omayi munange tebiba muchaliwo ate muno wakuba akalulu tebinyuma nga bawo natwala omukulu mu koti MP wa Nsereko we Kampala owangulu otya people power mu Kampala nga ataba people power fe natwati kingibwa checha singo mulu munange nga atwala musango mu koti ebintu bya corona bibadde bisuse jacksta nawe wabiraba tuvenaba singo kumanya guno musango corona ndoza insonge yale misagu no musango they bamu kubogwaso ka mukoti za wansi ba bugoba nada mnakola apili anakola apili mu high court you won't sit on mita mja kuntulira ayagala kumusuza ayagala kumusuza kuna jamu megano okuluma alume amama obukambwe bwobunji nyo actually fenda tubadde twali tumanyi muna ichisemu MP wa faisemu ba mutadde nelelo bazze bocha ba apili nzo musango gwaze yo buto mukoti ndoboza chayagala ekifoche nechichaba chiba chichari chicho obudde tebuyise nnyo. Asoro chimusuza. Court kasite kiriza. Fe katulinde. Katulaba nasuza munaka yanzi. Okay. Katulaba chairman. Ye baloya ba advocate ba fete bagenda kudda mukula bika mauli yo petition zino. Nange kila bika kano kenzira kembagamba kokka ndi tujja genanga walala ji tujja ngokola press conferences wane tujja kuddawo. Naye nze njja bagamba kagambo kamu ne wunya obuyaye na malala abiri denseno. Bannamateeka abato tebakya. Tepacha wama teka chitibwa. Bakiriza mbitu ya chi yae yae, bayamisa technicalities. Bayamisa technicalities. Okuzibikira justice. Justice must prevail in this country. Echisembayo, tuino kulanyisa okubobululu. Kubanga, Nsereko chati ya kwekuriviringa, obubadibo ya koze samu kubobululu. Mwebale nyomo yebalile dala. Ogama nti musango ya kaguli la chana kunyo, nga yakasuka kone mpapula. Nga tuwali ne mukoti. Nebiyo nebina sija biogera katubirinde wali kutaimu eri. Mwe wale nyo wanai. Chaya, ogami ya duha kone mga Amerika, mumuno unyate kumula. Oino kutu wanabu njo kumusavinga. Savisi emalina kumusambu. Mtu yekwe kanebo yekwe kanebo yekwe kamu mpuko kumalina kumusambu. Nebamba nga mweneza ya kamera so kusavivinga na wano ogusa esango. Ne, ebintu ebyo vino kuchuka, wanga tuino kutunine nse mpia jetulaga. Kati Nsereko petitions ya ziwa naacha. Sama ni ziwa naacha. Atikati azati, ta ina kia riawonya, atiba balo ya vede ronga vazi. Tosobla kuduka musango, na delanga kwa nagumulanga wako lewa. Kwa Nsereko, omusavi nuka tingeli balo ya vede valavise? Yotibinaba, tubadetu tesange yibinaba au. Omulamuza, tegezi zanti, okuli rokutufu kugenda kutandika ancha. Sawa, munana. For now, chensobolo kuogera, era ndoo zanti no, tugenda kufuna obwenkanya mu koti. Kubanga wadenga omusango guli mu koti nandi bade sigogedde ko nnyo byonna ebiriwo biraga nti twakola ekituufu bya Nyanzi. I know. Kati nno ebyo nga tukyali ku ebyo ne Yakobo wali tateredde Yakobo omutuuze Yakobo omutuuze omwana wa Yesu naye kigambibwa yabba.